Kadama TV waliwo kaddamu wano ayagala okubeera nga atunyumiza ku mboozi alabye ebyewuunyisa mu nnyumba y'Omuwarabu nga waliwo amazzi ge banaabamu engalo bakaddamu ne banaabamu engalo bwe bamala okunaabamu engalo n'abagenyi abazze ate olumala amazzi ago ne baganywa kati yeewuunya ekintu ekyo onaaba otya engalo amazzi ago ate ne mumala ne muganywa tugamba kakodyo ki akali maaso awo era nayagala okumanya oba waliwo kaddaama yenna eyali awuliddeko ekintu kino oba yali akirabyeko oba bwe kyali kituuseeko nga banaaba mu ngalo then olumala n'abeera nga amazzi ago nga baganywa. Hello, Mr. Kadama TV. Nsooka okwebaza okusiima byonna by'otukolera bannange webala otubeererawo webala otulwanirira naye nga njagala onyambe osharingeko oli eno ne bannange banyambe bambulireko like oba nabo eba experienced ekintu kyendabye wano leero wano wenkolera ndi wano Riyadh bampita Mary tuli kale amaka gembeeramu genajja okukola gali Riyadh kati omukazi gwenkolera babazaala abaana 12 bonna bakyaliyo bonna weebali n'abaganda be bonna weebali ate bazaala bonna baakula kati n'abo abaana nabo bazaalazaala naye ng'ono gwenkolera ye mukulu naye abazadde baabwe baafa kati yasigalawo nga maama nga taata amaka gaabwe gali eno mu kyalo gye bayita Hota twaze wano ku Mande eri ewedde era idi twagiriiridde eno mu kyalo naye kyendabye leero kineewuunyisa like I was so surprised sikirabanga nako twali wano abakozi 7 kati omu leero yakedde okugenda naye kati like saawa 12 awo ndabye muganda wo n'omukyalo omu yazze natuleetera amazzi mu baketi akatini ye n'asooka okunaabamu neŋŋamba nze nenkwata baketi nga ndooza amazzi gakuyiwa wali amazzi gaabwe ge babeera awo wali ekyoto gye batera okukuuma bateekamu baketi y'amazzi bakaddamu banange bamanyi ekyoto gye bakuuma gabeeramu lazima amazzi ne banaabanabako n'asooka okunaabamu engalo ku mazzi ago kati nze nali mmanyi mbu amazzi gakuyiwa tukyuseemu amalala ngenza okulaba nedda toyiwa mbunaabamu kati nemugamba anaabemu neŋŋaana kati n'agamba bali jjukira nze sinaakutegeera olulimi lwabwe bulungi bali ne bakola ki ne banaabamu naye bali si ggwanga lyange kubanga waliwo Banaddonesia 3 then Philippines then nzezeko omuddugavu kati bali tuli bantu abakozi 6 kumakya tubadde 7 kati bali ne bagenda omu n'agenda ne mukama we kati ffe ne tusigala kati buli muntu n'agenza okulaba nga amugambye n'olulimi n'abeegayirira kati ngenza okulaba nga buli muntu anaabamu n'aŋŋamba natandika okungayirira kati nange nenkwatamu n'omukono naye ne neebuuza gano amazzi bagatwalawa kati nembuuzaako bakozi bannange amazzi mugatwalawa amazzi ago bagatwalawa nembabuuza amazzi ago ge tunaabyemu ffenna n'oyo omukazi naye anaabyemu bagatwala bagenda tuloga obaki jukira nabo tebamanyi oluzungu bulungi ne baŋŋaana edda kati omu omukulu mukazi mukulu n'aŋŋamba ago amazzi kyaka oba bagenda okunaazaamu omwana kati nemugamba omwana abadde ki kwaki tusooka kunaabamu ffenna then ne balyoka ne banaazaamu omwana nebinsobera naye nze we nagoberedde omukazi oyo n'amazzi ago n'ansaba kano aka plastic cup kano akatini aka white ogo n'ateekamu n'aŋŋamba ndeete nendeeta ne basula mu baketi we batudde abakazi bokka baganda bono kubanga bo baali bawala 6 then n'abalenzi 6 kyokka nga bonna we bakyali naye abalenzi bo bagenze jjo abalala bakedde okugenda kati abawala bokka be basigadde n'abaana baabwe naye buli muntu yanywedde ago amazzi tewali n'entondo gye baayiye baganywedde gonna abo abakazi 6 bonna badidde ago amazzi ge tunaabiddemu ne baganywa
just okunabamu emikono ebiri gyonna kati nze nayingiriza omukono gumu we namaze okuyingiza nengera nenkwata omunyu nenaabamu neŋŋamba Mukama manyi omunyu gulina amaanyi nsaba gujjemu ebisiraani bino bano bwe banaabiddemu naye nsaba bannange bampeeko ku like ekiteeso oba waliyo someone who has ever experienced ekintu ng'ekyo nsaba bampeeko ku magezi naye ate negundi yange contract yange naatera okugwako kubanga omwezi ogujja kati waliyo ne mukwano gwange omulala naye ayagala kuddayo ye contract yagwako dda naye naŋŋamba nedda ngaawo oli mukwano gwange kanyongeze onaadirayo nga nange nzirayo naawe murundi gumu kati omwezi ogujja badde tugenda ye wa Philippine nze nzirayo Uganda naye kati ye ayagala okunsooka like after like a week nange nkole kingenda ate abana bange natandise okuyimba nabo like ekizibu we twatandikaawo kale n'embeera gye bantwalamu si nnungi ekiri awo ebintu bya just okwebeereramu oguma just kubanga bajja okukola naye embeera bakuyisa bubi tebakuwa mmere sometimes babeerawo kati nabagamba njagala kuddayo tebaagala ngende kati ŋŋamba oba ebyo bye bakola tesobola otusiba wano obwongo bwo ne butawu like to be confused n'ogamba akambeere kanyongeze siddayo naye ate embeera gye ndimu si nnungi mpulira we mala omwezi oguwedde nga 28 awo we mmalako naye nabalimbye mu ngenda kukola ki ngenda kumawo naye sigenda kumawo n'ekirala kye njagala ombulizeeko bannange mukama wange omusajja yeyambeereddewo nnyo kubanga still that very family abaana omukazi yazaala abaana 7 ogateko ye ne bbaawe abo abantu 9 ogateko nange abantu 10 ogateko ne driver 11 naye ate ekirala akyaza every weekend akyaza oba takyaziza kati mu kiwumulo ayita abaana b'Abaganda abyo banga baze okukyala abo basigala bamama waabwe ne baddayo tebalina mukozi kati you handle like obeera ng'ohandolinga more than 2 families ayita bali oli ayinza okusindika abaana oba 5 ono n'asindika oba abaana 4 bwatyo bwena kati you're the only one ohandolinga abantu bona ate tebakyala mbu 1 day 2 days abamama baddayo abaana ne basigala wadde wiiki emu n'ekitundu mu kiwumulo naye nga basoma kale tebatera nnyo okujja nga basoma naye mu kiwumulo babeera eyo wembeera naye then njagala ombulizeko bannange how can I make it sajja mbeereddewo nnyo like obanga nabagambako njagala kuddayo badde njagala kuddayo nga contract naagwa naye omusajja angumya nangamba nedda toddayo ojja kumanyira omukazi aleekaana nnyo ali awo kale yeeyisange oba empologoma eba ensolo baki kyokka ng'emirimu mingi mu nyumba taagala kulaba ng'otuddeko atumiriza ayita aleekaana neeba nga akasobya akatiniwe kati kimuyumba n'aleekaana yina n'ava ku mbeera n'akyankala naye ebyo byonna badde mbigumidde kati njasi badde ngumye malirize ki contract nzireyo naye sagala kuteeka mukama wange omusajja ku loosi badde njagala bangulire tiketi only tiketi eddayo ekomawo saagala naye nabalimbye mugenda kukomawo ombulizako banange how can I make enkole ntya so that baleme okunteekera baleme okungulira air ticket emirundi 2 balemeko okukoona ku passport yange emirundi 2 mbu ngenda n'okukomawo kyensaba ekiteeso kyange ebyo in case manyi ne wano wetuli tewali na oba wifi oba ki naye manyi nsaba bannange bampeko ku magezi anytime nfuna wifi oba data nja kubanga mpuliriza kubanga ntera nnyo okuwuliriza Kadama TV era webale nnyo okuteekayo program ya Kadama TV kubanga ffe abayita mu mbeera embi ey'okunyigirizibwa we tukuwulira tuwulira abaana ng'olaba ate nga oli ng'ali mu mbeera embi at least eyiyo
ne tufunamu amagezi ebintu ebirala bye tutamanyi byonna tufunira awo mu Kadaama TV. So weebalire ddala.